Mwabali kwe kumira kwa Ugandan Lifestyle, amanya nze siga wa Morishid. Buli uziwela saa wa bili eze chilo, kuna kwa lomu kaga, nuna kwa lomu kusa. Tutubela tukuse na program ya fe, Byansi Reloaded, ne Byansi jebya gwera. Nyongela ukuba jukiza mwenda ba mkuba cheyo, nga wandi ya gado kumango, chimi wakusaiche nyonye ntebe, okutu usisa dala yonajyo na abu uraga, ojaita ku zero, musanvu zero. Emu chenda mokaga nkaga munana kale nsanyukira nnyo abalwadde baffe mwenna abavaayo n'okubesimu n'ogamba nti segawa wanfa oba wampa eddagala eryankolera era lyanzijanjaba bulungi nnyo webale nnyo webalire ddala mwebale bannange okusingira ddala abali mitala w'amayanja mwebale na wano mu ggwanga erya Uganda. Nyera nyongero bajjukiza nti eddagala lineeno libeera lya abo era lijjanjaba endwadde zino wammanga lijjanjaba obulwadde obwa ulcers kasita obanga olinamu ulcers oziwulira mu butuufu zikuli bubi osobola oyita ku eyo enamba naawe atawanyizibwa omugejjo nga mu butuufu wagejja nova ku mapu bwogejja ogenda funa endwadde nonno ez'enjawulo. Ujabela ufune ndwadde ez'enjawulo so lwana nnyo osobola okulaba nga osala omugejjo osobola okugamba nti nze kale siri munene naye njagala kujjako olubuto lwokka lwe lunzije mu shape nawe osobola okugamba nti emikono gyange nandiyagadde okuba nga njikendeeza oba ebisambi yes awo ojja kubeera nga mwana wattu weefunira eddagala atawanyizibwa amannyo okuula limu ku limu galimu ebituli ovamu olusu olubi mukamwa oshwa bulungi nnyo oyina kabole mu mannyo fuba okulaba ngoyita kweye namba abasajja bannange mutandika okutuukira ku nsonga bobanga oli oyagalayo ku ddagala eryongeza ku maanyi tosooka ate kugamba segawa munnange kwagala nnyo kugoberera nnyo kale sula bulungi newayitawo essaawa ate munna yogera kuba ekyo ekizibu kiri ku basajja bonna. Muntu mugaye munnange njagala kwongera ku maanyi. Amaanyi ojja kwongerako mpola mpola. Yes, osobola okubanga osanyusa omwagalwawo. Kale, gwali eyo ng'ogamba nti nze obulwadde bwa pressure, obulwadde bwa sukaali, bwaviira ddala ku bajjajjaffe. Era tuzze ffenna ffenna nga tubulwala, nga tubulwala. Mwana wattu, yes, kisobola okubanga kiri mu jinsi zammwe naye naawe osobola okwejjanjabisa obulwadde obwo. Bwe bubanga bwatwala maama wo, taata wo, muganda wo ku myaka egya wansi oba emito, n'osobola okubanga obujjanjaba, osobola okubanga otereerera ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Kale, delivery n'oba mitala w'amawanga oba mayanja lisobola okubanga likutuukako. Gwe totya mu nsi mw'oli, kasita omanya nti nno ndi eno bweru, no communicating nange direct, eddagala lino ligenda kubeeranga. Likutuukako yonna gy'oli n'abali awaneno mu ggwanga erya Uganda mwenkola mugimanyi. Liba likutuukirako ddala bulungi. Kale, katwolekere program yaffe olunaku olwaleero, amannya nze siga Omu Rasta. Abeetaaga eddagala oyita ku nnamba ezo eziri wansi 0709685852. Segawa, jewaliko. Kali nae jewali. Utuse kuchi umrimo kwenye kuwa? Mwana nge katulida waneno wenda nienze guwa. Ilanga nienze guwa. Mwune mwala wangatuli wano. Kine sunga zitu wakalo kutula. Mwako kumalizo wana kuruwale. Ato kutula chi uredi nze na kugamba diso kukula kalimo kagwe. Zinarima nyuredi onete dama uride maroji. Batiteka kalimo kowe kali. Mwembuli chintu uze chendo uza tuwa tuina chikodambo tufu wacho. Kitambule nga bakiteekeddwa okutambula, right? Kiki ati atisiga watu waliwo dire kulema bwetulemerwa kiki kiki twayogera buli kimu but samanya nti bitwogeddeko tumutegeeraganye na muwalawo nze sobola kufuna musajja gwe wangamba alina ssente alina na buli kimu but ng'omuntu gw'engeno omuleetera takkiriza tajja kukiziganya naye ate nswalidaawo oluberiberi kenyini omulimu ogwo gwali kukonvinsinga omuwala akirize gw'omufunidde ate wangambye abe kibugo bamanyi ati ono omuwala ye tali satisfied kuba nti ngenda mufunira ki omusajja gwoyagala era ayina compliment ku ekyo yagamba ayina omusajja wafuna akade n'omutuuza
Era ne kati mba kuogera naye. Kiki kyaliko ddala muwala. Uyo muwala wo osobola omwebuuliza uyo wali. Muwala. Ali taata. Ndoza ku nsonga zino kyetaaga obeere serious. Bwe twayogera ku nsonga twakiriziganya n'ebintu ebi bibiri. Yes, dad. Swaibu n'okumugoba n'omugoba wano. Yes, dad. Nde esonda olina okutunula n'olaba abasajja bondeetera b'osombasomba buli lunaku nga tebalina mpale, tebalina kye balina. Ddala nga bw'otunula wano Kampala, Uganda nga bw'ogiraba. Kiki ky'olowooza nti abasajja bano banaakuyamba? Baakateyamba kennyini mubafune kye bakuyamba. Kati taata, gwe watunatunamu n'osalawo onfunyire omusajja? Nze taata n'agamba saagala kunfunira musajja. Saagala kunfunira musajja. N'agamba Swaibu mwagala. N'agamba Swaibu mwagala. Njagala Swaibu, oba akateyamba Swaibu ge njagala. Taata saagala, ne mukulu Ssega wannamugambye saagala kunfunira musajja. Ssega wandowooza omwana omuwulira ensonga z'alina. Obuzibu bwaleeta si yasalirawo. Nze taata we namuzaala, neemukuza, neemulabirira, neemusomesa. Kukino embeera weetuuse, olina okumeekinga shuwa ntomufunira omusajja bw'aba mwagadde, bw'aba tamwagadde. Nze kennyini nze seemaka, si yansalirawo, nze asalawo. Naye ate nawe obuzibu bwomba obulaba. Kati gw'okubamu akafaananyi nga gw'afunidde omuntu omuwala ng'ono ng'ogenda mmuleeta abugaane. What do you do? In that case, gwe kola ky'okola. Funa gw'omufunira. Nze tugenda kutambula n'ekyo. Andi singa tuva wano eno nga mukkiriziganyiza n'omuwala nti yakkiriza nze mufunira omusajja, ekyo sikirinaku. Tewaliwo byakukiriziganya kubanga si yasalawo. Ekikulu omulimu gw'olina, you pray your part. Your part is a getting a rich man who has money, who is in a financial position. I was say nze muwochi omuwala wange. Anti njagala funa garanti nti anakkiriza oyo gwe namufunira. Nze kasa kiva mu kamwa ke nti she is willing okubeera n'oyo omusajja gwe namufunira. Sikinaako obuzibu. Ssega wankubuulire, sina bye ngenda kukkiriza. Taata, nze mbadde nkusaba. Nga ogambye nti gwe asalawo, nange ndi muntu mukulu, nze akola ki? Nze asalawo. Taata nkwagala, saagala ate nkuswaze taata. Nkwagala nnyo taata wange. Naye nkusaba, saagala kunfunira musajja. Taata saagala kunfunira musajja. Lwaki tuwuliriza bye bakugamba? Olwaleero tugambe nti ofunye omusajja wa booda. Mwavu. Naye lwaki wesibye ku baboda? Bakola ki? Kubanga oledi bwe batera kusomba ng'aleetera. Oba simanyi amakubo abagaga gye bayitiramu tagamanyi? Kati abategemu kubo? Ate abalenzi buno noonya bo tebalina bakyala. Omwana wa Good Neighbor yafuna bawo omwana wa minisita. Kati taata mbadde nsaba kubuuza. Omwana yafuna omwana wa minisita. Yamusanga nkubo naye namugamba. Sigenda mu bibuga kabineeti ajja kukulaba nyeeno nawe ogende. Alimotoka muyimirize mugambe si bunkwagala. Nenda so sigenda taata. Buba bajjawo. Olisibira wano mu maka gano unafuna. Sigenda agira mukubo sange musajja mugambe. Alimotoka mugambe si bunkwagala. Okitegeera taata? Sigenda funa. Tonfunira musajja oba mugagga. Oba saagala taata saagala musajja. Tofunira msajja nina Swaibu wange gwe njagala. Tofunira msajja. Nse nkugambye. Nkurayirira. Nkurayirira. Okukomba ku paasi. Swaibu simwagala wano. Gw'oba osazeewo osalako ebintu ebi bibiri. Nkugobe wano. Ogere na Swaibu mutandike ki? Amaka gammwe kubanga oredi wano. Wane wange. Nkukuziza. Jukira gy'ovudde. Maama oyakuleka wano. Ngulikaana kato.
n'entoba n'embeera naye kati wekituuse bw'oba otakkiriza tukufunira omusajja nga yeesobola ogenda kusalako ebintu ebyo bibiri either kukkiriza kye bakugambye tukufunira omusajja either kugobe mu maka otambula onviiri kubikuba ente ebyo bibiri. There is no middle and between. Gwe sarao. Atata nzimba de nkugamba. Sina che nyenda sarao. Naeza katiche nkugamba. Swaibu wange gwe njagala. Akasaya kajatu kambe uvo. Mubitu bie nkugambia. Mubitu bie nkugambia. You should make a choice. Mubitu bie nkugambia. No. Odile mechi gambo swaibu. Tata. Oba neda tata. Oba ngoba ngongoba. Cha. Nea kufunide msajja. Nkuwade na kwezi satu. Yes satu. Nea ngongoba ngongoba. Ntofunide msajja. Si. Nkuwade na kukunyonyode. Chovoraba tulese wano mkulu segawa segawa ye kenyine angambye ndi echo kukufunira omusajja sikizibo kitegeze already esonga zino alimo kuzikolako ndi na mechi labo kinene kinategetse kumukolera bwaba kimaze wadde ate abo bafunira omusajja tata sagala kumfunira omusajja bwechiba sibwechi chobo planning ebintu ebi bibiri either kirize kitese segawa kyadese mudiro oba si kyekyo siba byosiba ofuru muvire kubite bibiri saga olunyumize ndi byaswaibo we bilala tatatanze mbadde nsabe kato mundu tamere ne gwayagala kuchino nzali no kusalira uwo mwana kuchino ndi musungu wavu ate already namaze already kukora ki baba akiriza agere na tata byakola ki kyobula babaana be nakuzino eda tata baba akugambye kye kino tambulira ku mulamwa gwo muzadde naye abaana be nakuzino onosiwadda onuwakakati abo bandete nasomba sombo onosomba ebyuma alinga ki sibi ebyo tata sigwato kiridde nnyo nze sikiriziganya na kya kufunira muwala wono musajja mugagolo kuba ina sente watia na mufuna nadda musonga zezi munga gozi walimu ngabera mufumbo obo nenga atage na nemuloji nafuna swaibo obulamu bwe nakuzino nganyanja oruseterera oruseterera buka ukira naye jukira bwabage ngabalina maka sente tufuna maka lembereza ako kalembereza bwe ba planning kwanjula okiraba nawe kenyine nefuna insanyo kujaro uraba mwami matayo yari no mwana no kusoma yakombya so wanale to kwanjuro jasigara ne mvizo ku mutwe wowe nazo jazisala ko nawo chuko bere tata awe SHT wa tata kuze bwe kitu mze chikuru omwana ono okumukuza bwali buvunanyizi babange bwindira techali ndi chamvidi kubanga ekyo sicho chali kikizibo eno ziba mubiri nga bolwaliro ogide mu kasuti naye kasuti omuntu aba wa munda sibino physical appearance gyolaba nange kyendi ko katolwaliro kiri ndo mukyara gwefunira omwana wange omusajja okolenga bwe twakola kitu kwakiriziganya ku kyo omwana kiza ye pointi we yange weli okola tokola Kitegezo ledi omulimu okoze ki? Sinalemererwa. Si. Naye kyendi ko. Singa nfuna obadde omusajjo yalirwedde okuwasa omuwala ono. Omuwala anakkiriza. Ye gundi yange weri. Gwe kumwa kafaananyi. Oyagande te musajja wabuvunaanyizibwa. Si we kiri? Waliwo omusajja wabuvunaanyizibwa ayinza otuuka omuwala ono n'amugamba nze sikwagala. N'asigala nga akyakuwa ekitiibwa. Olina gw'ofunye enkulungula genjeri tugenda kuteteekanya amakazanyo. Ate kazanyo ki ng'omuwala ogenda mutwala lwampaka? Nze kankubuulire. Nzasalirawo. Omwana yasalawo taata. Ndowooza kye tulina okukola. Gwagenda ofumba. Kye tulina okukola kiri kimu. Tuuza omuwala. Nze kanfulumeemu. Ate ofuluma mu biki? Lindako. Omwana we yagala mu dduka. Kye ndaba kiri kimu. Namuzaala mpuliriza. Nze kye ndaba kiri kimu. Kati kankubuuze. Taata wo mwagala oba tomwagala? Mugambe ekintu ekyonkomeredde amanyi kubanga gw'olina gwe kenkenyini wagambye yapangisa mukazi goba twagala kufunira eyazimba ku bibiri mwana bw'oba omanyi nti taatawo
onjagala nga tatawo. Dwaki tokola kisanyusa omutima gwange. Kubanga ntobye naawe. Jukira gye tuvudde. Jukira emirimo gye nfirirwa, emigisa gye nfirirwa nga nkukuziza. Okukusomesa okukola buli kimu nembeera onange nine nikola ki? Waliwo ebintu bingi bye nefiriza ndi nkukuze olwaleero uli muwala mukuru. Wanimbye dda omugambo oli muwala mukuru yangambye alina emyaka 22 gwe gamba 24. Nza musala n'emyaka 24. Oyina emyaka emeka? Okirana? Emyaka 22. Ate kumwana nina emyaka 24. Okubayagala afunyira omusajja. Saagala kumfunyira musajja taata. Saagala. Ekikulu kye wandibadoolozeza. Wandibadoolozeza obutanyiza taatawo. Ate obutamenya omutima. N'okiriza bye nkugambye. Seega wanaakola omulimu gwe. Kubanga olaba gye tulaga. Omusajja gwagenda kufunira. Alina kye bayita ssente. Tata, watu nisibie konyo kumfunyira omusajja. Na ye. Nisa mkani saga kumfunyira omusajja. Betu viveko. Kuchino chendaba. Kuchino chendaba. Kuchino chendaba. Wesi bebili. Kubango redi chimansa zeko checho. Saga la kuncha ankaranya. Boboto sumo la kuri dizadio emuzade cha kugamje. Awo kuchino segawa. Tetugenda okola chini. Okumara ebiseera. Nga tuliku usuonge zitakola chini. Ezitakwa. Omwala bwaba bubwaba adala tasohora gumpa de magezi ale magezi genkuwa omwala ono wagenga walwe nakuzasula ke weroba olusagenda nakomawo nandimba ti abade na mikwano je nange ndaba ti byandimye ngomuntu mukuru njiraba ti daladala tata wo manyo mulimba jobadde. Ese mulimba kwa tusa mugamba tata ambawa swaibu ngatakola chinga tamwagala katoteke durachi mwala wa kulimba tusa mugamba tata ambawa swaibu ngatamwagala abuluwa jana mkola chi amugamba kugobisi tusa mugamba mazimera mulimba ukateke dapu katinye sungara cha kulimba tu mwala unamuweza walifu na urubuto echo njagalo chigambe chitao singa funa urubuto omu mtu wagenda funa urubuto nga akosechi nga yagadi. Neze nganze, sina agala funa rubuto. Ataka siya kajatuka. Mbewa ne uwo. Kupa gira nja kufau na yate nga sikati. Nga ito fau? Ataka tofuni ndo msajia. Nja, sija kufau nga sina agala. Ataka nina niwedi funa rubuto ngandi uwo. Changunyo. Nando jamu. Naya manyo msibuli uwo. Uruwane ero uchafu na chance. Sega wa chofura wa oruso mwala. Omule mwagori no kukwala. Kukombisi ngwa mwala. Bwamuzaro lemedwa oyagalanze nze kenyini obuzivuliwo okiri kimu ngabwe twateesa ne tukiriziganya togenda kumfunira ukiraba nze nange kyekugambye kizibu kiriwo kati emyaka gyange nange olaba gikenzo nange neetaaga nange semaka funa esanyu ngenge rikozi kigambo semako manje kitegeeza nkimanyi ki kumfuna ezi semaka yalina amaka gasukka mugamu ne kale tugendera awo. Katika kati omuwalawo bobo olemeddo mukonvisi kati tukole tutya nze kyenda wasijale me sikola kisigenda kukiriza nti ndemererwa wakiri bwe kigana omuwala ndina right ez mugoba kaitata abadde nkubuuza onogoba gaba kufunyira omusajja bonna bonna abe bafumbirwa afunyira abe wabwe kubanga zisagala afunyira abe wabwe. Nzobuzibwe ndi nabuli bumu. Olwaleero ndi na right kubanga oredi ngukuziza. Emyaka gy'olimu emyaka gya kufumbirwa. Nze nange wano. Ekisera kyange nange kituuse. Neetaaga nzaale. Nfune abaana. Nfune n'omusika. Ate bwe bakugamba kufuna omusika. Gwe kenyine olina amaye ebintu simanye oba. Bibyogenda no jerin no roza nti bikora nze nyagara di facts ezili ko nti nkubulire kanchi kwatulire kitegeero lwa lero nitaba musika wange naye onafuna omukazi no zaalo jazala bawala nganze nze chenkugamba si wasika era nyanga jo sikira nza jo sikira wane chenkugamba kiri kimu chenkugamba kiri kimu bobato uliza byekugambya
Sandi kunyonyo denku gamenti njagala kuzara wano. Emyaka jengu kuziza jimara. Wano wechituse. Netaga ndeto omukazi. Anzali labana. Bwendifu na omulenzi. Yaja kubera omusika. Ogena za katepaka ona afuna omwana omulenzi. Sigwa ansali dawo. Chendiko chilichimu. Sega ulize songa. Sirika. Nyongera okuba jukiza mwena. Ngota wanyizwa ura doba ausaz. Pressure, sukari, kosana wayagala okusala mu size oba omugejo nga kusumbua. Osobola yita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oina amanyo okula mulimu kulimu gagenda gali bwebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini woli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu. Tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishidi. Mbaniriza okujja okujjanjabibwa. Ku nsonga zino kye ndaba kiri kimu muwala sandi kikugambye naye ku kino kye ndaba bwe nakugaana abalenzi bano abavubuka ba boda nali n'ensonga nka omuzadde nga ndaba fyutayo bwe tuba tufunye omuntu mugaga nga anaakuteeka mu ssente anaakuweesa ekitiibwa kubanga jukira Sega wakyalina okukola sikukuleetera omusajja nga amukake nti wasono. Chalino kukonvisinga nti ndino omwana iba yaba mukuza omwana wa mpisa yagenda watsengawe nakola bino namumatiza deni namundetera deni nokenda nange nkwagaliza emirembe mama mkulu Sega gwe wabola bana tusofuna omusajja gwe banka sobukazi nawola bandi mwana mto nasofuna omusajja ndo hakofumbe lesi natukafuna omusajja kati gwe akufuna omusajja sinatu kafuna msajja gonkaka mkulu Sega naye anti obuzibu obuliwo gende bwe runofuna abasajja nokoma wano obukoobo obobudaba ekyo kubita tensonga yengumu asobodde kukuzanga tayina mchana tosola kubira omwezi gumunga tobadde na boyfriend sasa ira yabadde we myaka gisukka mu 17 tata afashi mkulu Sega wa ata yakala kuwasa ekyo naye kirabiwa no mwana omuto. Kati choka ama kwa kumiaka jyo, tata wa inzo kuleto mchana na amuleta wa nilu nemu kuata gana bulu unji nyo. Atene chokubili. Duguwa chito sasi la tata o, kumiaka jema se wano. Warumu na bjeko obuwara wara obuita ita wano. Duguwa chito sasi la tata o, na ngompega hapo. Kwa nguri ngukuziza, juchila wano kukaro, ofuse mbozi. Duguwa chito genda. Neumu limo tuguwa Sega wa. Atufunira omusajja anaakuleta mekitiibwa akuteeke mu makanga gajudde nawe ofune emesanyo bwe muba musazeeko okujja kutukyalira ng'abazadde nange kennyini ng'osanga na maama wo nga tutudde ky'ova olabanga nze ngamba nkuwadde ennaku ezi satu naye omwana wo ono ayina kyayogedde ku ky'obusika. Lwaki omulaga nti nno omwana gw'olizaala yaliwo omusika ye talina kyali? Wali owuliddeko wano mu Bulangwa, wano mu Buganda. Wali owuliddeko nti omwana muwala asikira taata kitaawe. Lwaki weekwasa Buganda nga ate gwe toli Muganda? Ewamu omuwala tasikira. N'ewaffe. Temuba wante? N'ewaffe tekiriiwo. Tekibangako ate tekiriberawo ky'ova olaba kye nkugambye nti kiri kimu ndabe oyagala sikira musayo bammaali njagala mu byabugagga bya taata tugezengakati onaye tomukazi olowooleza taatawo okuvaawo wawangala emyaka emirala ataano taata myaka gigende tulya nti myaka gigende nze kyenda muwano ono obuzibu bwali na buli bumu okufiira ono kuutaka bano boolaba chaji kodi chakora chi mfe olwalero ngasina musika yakore chi tomona kandi siye musika omumala mu amanyi na ye chenda batu ve konsongeso wanga ekitulese mudiro olwalero kirikimu okulaba
okusalira empenda ekizibu kino. Kyendaba kiri kimu, omuwala nze nkuwadde nakwezi. Lwaki topangisiza oyo omukyala n'afuna w'abeera? Oyo gw'oyagala okuwasa. Nga amaka gano ngalekera ani? Mpozi n'eyo nsonga. Taata otasobola kufunira mukyala oli w'abeera nga gw'oli wano. Kitegeeza, ono gw'ogenda okufunira w'abeera agire ng'apangisa oleme mukakanya okufumbirwa. Nze kyendaba kiri kimu. Bwe ndaba ng'alemeredde ku kwekyo, agende n'owa booda, okiraba? Naye nga nze tebamundeetera. Abamuleetedde gwe bamuwa. Sisobola. Kubanga oredi bw'aba agamba nti wa booda, yasazeeko kwagala n'agenda n'owa booda bagende. Naye togenda kukola ki? Tomundeetera wano kubanga oredi ekiteeso kyange kiri bwe kiti. Wuliriza bye nkugambye, nkuwadde ennaku ssatu. Ezo ennaku ssatu z'okukola ki? Osettinge mayindi yo, olabe nti taata kyangambye kituufu, okole kyesanyusa. Bw'oba tosobola kusanyusa taata wo, ku pulaani gye tulimu wano okutema empenda na ssengawa, kitegeeza oredi ompisamu amaaso, nange mba nga nkuzaala kuse. Tolowooza ku kyakuzaala okukaaba. Naye omwana mukolere ki? Omwana mukolere ki? Tolowooza ku kyakuzaala. Olina abaana bameka bwazaala? Gye mbudde n'omwana nazaala omwana omu bw'ati. Hati tolowooza ku kyakuzaala okukaaba. Nange kye nkugamba. Olowooza omwana bamala gamuzaala. Kye nkugamba kiri kimu. Omwana bw'aba tasobodde kuwulira bye mugamba. Ensonga eri emu, bw'oba okooye omwana ono okubeera wano, tumupangisize afune w'abeera. Lwaki totandika kufuna? Gamba boyfriend wo gwe weekakasa nti ayinamu kasente, oba wa boda oba mulala, kuba mu abawala mubeerawo n'abasajja abandi. Tolina abasukka mu omu? Nina swaibu wange gwe njagala. Nange kye nkugamba, agenda kutandika already kusomba abaana buzzukulu ngu bw'aleeta bw'asoma. Yagambye ajja zijjamu. Ngachi? Njia kuzijamu. Ngachi? Situulire. Ngachi? Njia kuzijamu basi natuwa kuzaga. Tuwa mbira mbote lichita wa. O manyo msango, mnye msango guriwo. Tata haze njia kuzijamu basi natuwa kuzaga. Ngachi? Kwa basi natuwa kuzaga. Na yabana nina kusimu wa abaji. Gwe, chwa yogede soka wepa. Tuli bantu ba dini. Turoza kuzaga. Tuli bantu ba dini. Ate mu dini, techichiri zibwa. Ate ni mkua msango, mmaso ga katonda. Obanga waliwo ekintu kyota wuliriza wakiro kujja mu omwana nze mundeetere wano. Kati nawe ate kati bichu dali. Ate nga walimu ebintu by'okukola ki? Toyagala abazzukulu. Ebintu biri bibiri. Okujja mu olubuto guba musango munene eri Katonda. Ate nze nange kinyini? N'okuleeta omwavu musango munene eri ggwe. Nze kyendaba kiri kimu. Eky'okufumbirwa omwavu. Neto damu kugira nawe waliko omwavu n'abavu bantu nange kenyine ekyo sigana nange goyagira naye ndi mwavu nanyo olwaleero tuli kusonga okuyiye embeera gye tulimu kati okiraba kyendaba kiri kimu muwala ebintu bino ensonga zino tuleme kuziwanfuya ate ensonga ntono kyendaba kiri kimu nkwade nakwezi satu enjeri nakukuziza n'etuyita mu mbeera ze walaba olwaleero fuusa omuwala mukulu kye mbadde nsaba gendolooze ndi taata kyakugambye otunule mu bavubuka b'olina mikwano gyo olabe waakiri bw'oba onaafunamu alinamuko ye alina okubatunulamu alabe nti ono alinamuko yatunulamu swaibu n'amukakasa era n'amutuuma nze swaibu otamundeetera saga kubanga bwe kiba swaibu nze ngoba mugulu eri bwe banesotingira eri I don't want swaibu yesi muntu nze kye kugambye nga taata w'omwana swaibu kibi ki kye yakola ababodaboda abatumbuulira Story za maboda-boda mpamvu. Kati afune wa mutemi wa mwana. Mulala, na isu wa boda. Afune wa tabisa. Oba mutemi wenye, oba mutemi wenye, maiza, baba bucha mani, choke.
Manyanti zate mye. Wano tuja kusigala nga tunonye tuji yechi. Omukazi wobu ambeje tumuagala. Nze che ababoda. Omanya ababoda. Emise ja ababoda tumimanyi. Sibo na. Bana nda kukwesi wa kumulimu gumu. Bwe mbangu gamje chino ndisagala. Katulagala afune mubi. Ndine mbozi jenazija. Ateni na vijenda vijen. Ebyente era kulaba ababoda buli muze gwa buli kika ogusanga ku baboda. Mugabotula ku boda ku muto gwa boda ogiraba. Uva mu bwenzi, uri musesi, uri wachi, uri waluichimu, uri kriminozi, uri bichi dona kasotula ku muto gwachi. Bwovawo te basimura. Kitegeza te buli bikolo bino byona. Byono musabas abireka kuki? Ku boda, byona wa boda ne bimwambala. Chovola naba. Chovola naba. Nze chakugambye kiri kimu. Gwagenda kwesalirako. Ekyo mise gy'olaba byonna nga bakunganya buli kimu. Byebyo bye bigenda kukwambala. Tenze nkubuulire. Tunula mu baboda mbuulire nti gundi mwana wakunda kola waboda afunyemu kino. Mbuulira. Bamala baani mbuulira. Ani yali yakola mulimu gwa boda nti lwaliro. Anogwongamba nti yakola waboda ali bulungi. Mbuulira. Bamala ne bafuna. Mpamo! Mpamo bwati. Mpamo bwati. Akola mulimu gwa boda agukoze mu emyaka abiri. Achali mu gupangisa. Olusobosanga ku lugudo. Olusobosanga ku lugudo. Nga beebase bwe bati. Okiraba? Baringa chinga batayina gye basula. Abo bogamba. Kale yajja soka, yajja soko funa, tujja funa. Nze kuwade na kwezi. Yes, seba naweza gwenda. Ate chichi, gwampa mateka wano. Nze kuwade na kusatu. Bwoba tusobala kusalirako nga wano nga ngoba bugobyo ngo ogenda. Ngwade na kwezi satu. You put your mind clearly and you take a decision. Wama tugende mu maso. Esonga zino zilaba. Wano wezituuse kungumba. Chetuino kusala wachirichimu. Umuano ono gwena mga ama nita waboda. Ndina mesonga luwachi nga ama nita waboda simetaga wano. Baju de wili shukuro wero chabri wamu. Dene kuruwecho. Umuano babasa sura kuronda. Mwano bapepea na vo. Andonde de mumu. Nga namu sanyusa. Denant aje wano anyanjutire mukwano gwe. Nawe bw'obole merwa ekyo kukola kibanti omwana ono afutse very problematic. Nale kenyine neta akakola kikuwasa. Ngenjene nga ebanga eriwedde ebanga dene. Ngumukiriza ebintu bingi. Nango omutima gujjudde ebiwundu. Nina okufuna nango omwana nga nakola ki? Anambobereza ettooke. Okitege kye nkugamba kulwekyo sisobola oredi nga bw'omulaba naye mukazi abakazi babiri banaabeera wano olaba kinasoboka oli bwendeeta oredi nga tandika oredi entalo zoono atuviire ate ono kenyini jjukira yali ng'ajje wange n'angamba taata neetaaga kaleega neetaaga kino jjukira oli tasobola kukola ki ziba entalo ezitasoboka kulwekyo mbadde nsaba. Omwana ono enakwezi satu. Bw'oba tosobola, siba by'osiba, ogende waswayibu, naye nga nze omanyi wano nkukubye. Bw'oba tosobola ng'okyesibye ku swayibu, nze okikoze ki? Kiwe, the game is over. Kale, taata, mbadde nsaba, nga w'ogambye ennaku satu. Ennaku satu ezo, kanzi kakano kakane na ya kakane. Chema ito jaku damo sisi nga nangatu ina decision yemu. Jetu sazeo. Ulabote. Nje sina mtawana. Kupange chukuru kilichimu. Na inga ya gari ze tata na yaza aretochi. Areto mkazi. Gwe boboroza kubirana. Na ye roza. Nti tata kubanga liyako zechi. Jandabiri de. Deraweta aga tata file wano. Nga siri na akana. Nga sito ino mtu go itas Uruganda. Gwe guro zabi kusanyusa. Uweri na sister wo. Aba brother wo. Just amakaka kulechi.
Rosa nti nange tata wange kiki kye nandi mukoledde asanyuke okusinga buli kaseera okola ki okundeetera bizibu nzenga we nkugambye nti akaseera kajja tuuka nve waneno nga nyogere swayibu engwe njagala ndetonyumiza bya swayibu buntu wakyo otakulimita awaana omuntu gwaba kugambye tata wo saagala kino lwaki tobeera n'okakana n'omanya nti taata kino akukiganye ekino bwembange kino nkugambye nti nkizira saagala onyumize nkuwadde ennaku ezi ssatu osalewo ky'olina okukola nkwagaliza ensalawo nungi nga bwomanyi basalawo emisango omanyi nti kino kigwa mu nkoowe taata gyakola ki kyekyo wamandimbye sinza kusalawo kati nika tukiwemu ennaku ssatu kale webale nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosana wayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 9 8 52 oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini wennyini w'oli welijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 9 8 52 eddagala linene lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobole okubanga oli mu bulamu obulungi ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.